non tu as lu ta nansamba et moi la vérité je t'ai sauté au bout de la tu m'as fait miser pour gagner le Oman yali na kuba omwara bohudi pour lui ça dit da yaro ba ouais je n'avais pas la parole na kuba bohudi ouais je n'avais pas la parole na kuba mukuba bohudi le sawa bien sûr qu'il a dit na pour les choses que tu dis ça tu te gênes tu vas nous connaître chez nous la tante on a pour le moment il y a kusinkana. Nataka tukomeyo na kishindo kya langa tumeza kubulamu boya wanga lya munga ali mukwanga elya UAE mu kibuga Dubai nakakala bya mire muje ejja kuka omuga gawaza nufunisa cent nokola bikoko bulungi yes kaberenga kinyula don yeah Rita Nansamba last born wa gawa last lady wa Mr. Girl zendi last lady nakiriza wala bona abeyo nenze last kale kati twakoma mugwangira Oman yo ne tuli vayo tetuddayo tetuddayo omaliriza okutunda engatto nogamba nti kanzire mugwangira ya Dubai mpulilo genda bateka maka sente wali okakozeyo akasente ekyamazima ndowooza oba ngambe era ng'omuntu w'abantu oba nguyite mukisa yes nti nali ngenda naye njaga nnyo okgenda nasooka kwagala genda Jordan we nawuliranga Jordan nungi tewali nnyo okucumya nengenda naye nkola gundi naye nkola bukimu nkimaliriza naye olwatuuka nenekyanga neŋŋamba nembivaako nga sikyagenze nembeerayowo nembeerawo neninda ebya Dubai Dubai waliyo mukwano gwange yaliyo muwala yampa connection ku way of family gye nagendamu twagendera mu company nedda nagendako y'omuntu nentuukayo ne mu family yankolerako buli kimu jako nzo nasasula sente za gundi za nasasula medical wange ne nsasula ne kukisaawe nga omanyi ebya Uganda ne nsasula ebya Uganda ku kisaawe awo balina sente ze bansaba ne nziteeka ne ngenda kati otuukayo bwe natuukayo Dubai ng'efaanana ekyo eri wali wafaananga supermarket then wafaanana ki Dubai Dubai walungi wadde nga nze mbaddeko kale mu kyaloko Fujairah nali kiri mu Dubai oba kiri mu Dubai yes kuba ovugira we sawa bbiri okutuuka mu kibuga kya Dubai yes natuukawo nga nnyaniriza bulungi naye nga omuntu yena nakukisaawe yali driver yajja nakifaananyi kyange ku ssimu nenge nayetula mmotoka nanvuga nantuusaayo waka ne banyaniriza ne neebakamu olwagiro lwazuukka ne bandaga ebyokukola kati kaakati Fujairah yo wali ogenze kukola ngaani era tutegedde wali mukiyumba era house manager munange neno era ngozemu kintu kyekimu kwegamba omuli mugokola ogukukamu eri mu Oman ate ngwenyumirizaamu lwa nsonga nti ngufunyeemu bye mbadde ssuubira era nkusoboddemu okukolamu bye nsobodde okukola nga singa mbadde ndi wano obaoliawo sandisobodde bikola kati kaakati oli mu ggwanga era UAE otandika okukola challenges ki wasanga mu ekyo ekiyumba Dubai ekiyumba ekyo okusinziira ku kye nasookeramu gye nasookera mu Oman ekyamazima sijja kugamba nti kale obuzibu oyinza okusangamu mirimu mingira yes ojukwa kumamba de mu family ya bantu 13 nabo kuba mpinga tebalabika alera obambi na kiri ekiyumba ekyasooka kyampa essomo ne mmanya nti omuntu ono ekintu ky'omulaga mu ntandikwa yempisa gyakuyisaamu oyina okumulaga like nti nawe oli muntu toyina gondera nnyo bana abantu ogonda ne toyina kuyisa bwandikomye kitegeera nti you must know your rights. Yes. Okay. No bedawo. Yes. No manya ali choba togenda kola totandikanga nacho.
Sikulaga nti osobola okuwala mpano osimula amadirisa, osobola okuwala mpano osimula fanzi. Kugamba bali badde bangamba ngamada mwanga tokungamba simula fanzi une mubuza nsimule ntya. Nangamba eddala ne mugamba ndekanze mpanukye yongwe. Omuna kikubwere nti ogwanulambala. Kati nangamba manje tugenda okukola, ugenda kukwata blush oju empanvu okutire wansi ngo oyimiridde okwate okute fani. Kati nga kyenkola nganjireeta nga mugamba neta blush bire. Mugamba stuka. Kwate eno. Mbadde manye yali akugamba ebyali bosu. Ne mugamba akwate. Kati ajikwate etayoza. Asike wati fani. Oteke munge nkolombo gyoli owonoze ku mwanyi. Yankwatireko bwati ereme kutambula bweti. Nga njisimula. Then nze nkute kuba mba nyimiridde naye nga ayimiridde. Oyagala bosi wakuyambeko. Mba nkimanya emikono gigenda muluma amanyi obuzibu bw'empitamu. Okitegeera nti enkya batajja kunamu kiŋŋamba. Era lwe yakiŋŋamba bambi n'asituka abadde mugonvu nnyo nga takaluba. Kati okusooka yayita muwala we yali onamugaa jangu eyambeko leeta. N'aleeta blush bbiri. Abadde alina abaana abakulu, abakulu abaazaala n'okuzaala kuba adde asembayo. Abadde asembayo omwana adde alina emyaka 9. Najja n'ansikirako bw'ati nze ne nkuuta naye nga we nkuuta mba nakakula nga ndaga nti nfa. Aŋŋamba bireke. Kati ate mba sinabakulajjana nti nfa. Ono gwe nayise y'asooka okukubawo ebibulash n'atambula. N'agamba. Nze mbikooye. Kati ne bamanya nti ekintu kyo kirumyaki? Emikono. Kati era nga badde baagala oba bisiimuula. Nga bayita bano abasajja ebweru ne bajja n'eddaala. Niba walampa ba madala. Eyo nyumba jimu walampa ko ya bisenge bimeka. Enyumba iyo tebade ya kalina. Nenge ebade ya bisenge bitano. Ne amadira abiri ne nkubo ne store. Nyumba ya bela mwa bantu bamekeje. Enyumba elimu abantu 13. Buli rumu bantu basatu basatu. Ebade basula basatu basatu. Abana. Nenga nabamu. Banyini mu basula basatu basatu goba do sulawa. Made nina room ya ngenge separate. Gwenga lo sula na muntu wade na kana akato. Eh songa lacho wade ndaba nyo kula ku nga vera active. Timbade nkera baisa wemu ne nkole milimo jange. Ezige nokola sawa satu kitundu nya mbanji malibiza. Ne igalira mu room yange. Kanende kako ne esingere kana. Nkesi nga nobo yagala computer. Tosobola sisuwa kuulira. Najumirimu chi kufumba koza na hivyo. Madesi fumba. Bani hawa fumba. Mwuratu kane wanga mfuma imbaga masimanyu kufumba. Niba nangi. Uwe gala kuongola ufune sende za wele. No. Mitu pia kufumba kwa wewe umulimo kwa kufumba. Muganda wangu obo genda kufira mbali ya batu. Okufumba kwa bali ya bulidachika. Bali nganzi ge. Bali ya. Nti gwene wewe simu kakusanga munano bawuya mu kiyungu. Ngabo balya. Tubaina ko budde bwe batalirako. Eranze kye nasokerako nabagamba simanyi bya kufumba. Nabanga tugenda kuyigiza nambuza mu amani waito fumba. Nembaga sibimanyi ze sabira manga nako nali nongo sabulongoza. Eranga bye bandekera nga nongo sabulongoza. Mama waabwe abadde abafumbira. Hadda kera nabafumbira chai era namwetikka nambatwalira mu nyumba. Kati nze ngenda okutegula ebintu n'afumba emmere ne baalya ne ngenda kati baateranga okufumba nga bampita nji batwalireyo. Olumu bansanga neebase ne bajja ne bampita mbatwalirenga emmere. Kati kye nakolanga namalanga emirimu gyange nga si balema banenga nabo babaako obulimu bwe basobola okwekolera ng'abantu. Nga nze olumala emirimu gyange nga neesibirayo. Nga bwe bajja okulukoona avudde mu kiyungu asobola okusitula emmere bw'ati agitwale mu nnyumba bagirye. Naye najja olw'okuba amanyi oli mukozi n'akukima. Omusitulire emmere ogimutwa yewage nogirira ekyo kyo nali nakigaana musitu batwalire. Mu biddishi byabwe olumu bateka musitu. Naye mbadde mayita bizito bwe kiki kujjako ki? Banaye tuli bantu naffe. Wagenda kukola. Si kufa, sagenda kufiirayo. Oddishi ekutango gisitu. Mubamu ekisukka, Mr. Segawa, nkedde ku makya, nkoze emirimu gyange, nze neweeka eddembe mpumuleko ng'omuntu. Kuba budde bwe nkeereramu tebasobola bukeereramu. Sawa emu. Kisinziira olumu oyinza okuzuukukemu olumu 12 omu emmeka kisinziira. Okiwulira kati nabo kati bwe baabisuulanga ne babitwala okulya baavaako ki? Nothing. Kati nabo bantu naffe tuli bantu.
tuleme kuba gulumiza nyo abantu balaba buli wakwita noja gundi noja msinde noja ngoduma olwo kafuse kamanyiro nina gundi ya chikachi chulira kamanyiro kwa diga mbona Ismaila kumanya na ye nze chani nzo gamba baba kubachie wana fekale tukole emimi majibaji tututte ni ya tenga na wenga kenyini we wamu ka breathing space. Kubabu otakewa. That's not a break a kewe. Kubabu otakewa. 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 Onyezi sanga rongi garazo ndavi zicha akonda. Machine, wazi kutemu. Mwanti zitunu ya nensensi. Machine. Masome sciences, Ok, kari. Kari chila ganti, ezo challenges tezile zila mtumu kubaru hii. Eche Dubai, chichijo sinzo chenye milizamu. Eche nja ulo kuchia Oman. Eche Dubai, sija gamanti wabanyi giri zidwa nyo. Cheche Dubai chimbele de chirunji nti tuwa tukandozo ba ngambo kangambeko kani ntubo msai gwe wako ne kitinga na abo. Kupa baade ba njagala bambi. Ngambo wala. Niyo. Baade ba tukechisanga banda wango ba muganda wawe. Kari wafude yocho gamba wadu midwa. Madamu wange atandi kukaba ngambula yo wiki. Nakaba chi. Nukulu wa bambi na wala. Nakaba wazani wa filmu. Wala kulimba. Nukulu wa nara. Nada njagala niyo. Mwizo tusanga ulusi nga tutudemu hao. Nga kutuwa bangu banga muwalawe. Nga bucha. Ya, ebisele ebi muwe. Nga inzo kai kangame. Uliwa mchai chama zimambade mubachala ba abantu. Ye wanja ulo muko. Kubenda bieko. Wiki emu, atandi kideo kaba na ukuruwala. Kacholo uza, wana mara huu mwezi muramba. Nga takula bukutu. Aja kumanyi, akupa ila namalise mimo jatandi sojikola. Uzibu wa inanti, ama natibasobola muko lirako. Chaha. Katuwa wanga nani seju, tiba finye mtu mbola? Nani seju, tiba nafuna kubade ba ine suu bidi yangu kubade damu. Tuge na badi damu? Sente za wendo. Makati wanda. Katuwa gara zisi inga kubade my friendship is more than, is priceless. Si wano. Hey, ya gara zisi inga wo. Anyway, kati obasebuli tu, obaviri tu. Mwacho ndeko na wano banyo nyela kusunga ya kasente. Mwazolo kutubaye mungu family. Na yogela koko na bo, nene bala ganti tebali willing kuchukongera muko kasente ako. Kitegera. Ate jukira sente ya fuwa neno, intikati elia kakade, uibaka kukua saibati intikakade. Uchia mazima tekawa kakade. Muvamu bachenda mwakaga. Tezuwela. Katinga bolaba nti okusiga lango funezo sente. Atire chilanze, siwa gira nyumwa na kumara mwaba abantu miaki na wa miaka mukaga. Abantu wa batu ukani wa chuka mwe mitima. After... Nga kumanyi dengu. Batu ukani wa chuka mwe mitima. Awo wade teba na chuka. Bade balunji bambi. Bade balunji kupa sinache mba denjula. Kwa natuka ye chisera, natuka yonga banga ambao ino kwa mbala voti ni wende mbaga haa. Nja kwa mbala anga chensanze. Nibande kira yo, nibatuka ngele, mpari bazingulira, ngwe bazingulira. Kati, madamu yekaya rade na akaba, banabana bo rade. Abambaga nyeno kunsibula, nibaduka ambatukuwonye. Nibaduka onga, tibaga, abambaga mbibakabi abana, abamu nibekwe. Kero mwana umutuwa mwa semba yo, yeyaze na angwa mchifuwa kwa atinate mwumula, nangamba itabai, gundi ya gambi ya kutumi, dene gundi, ne gundi. Nibekwe, kabambi, nibansima, nibampaya kasimo. Akasimo inga wanyimi nideje. Nze nawe, nze itwa ule. Sigaze mbozi. Akasimo ako kako. Kali, mbalaba, bakuwa akasimo. Uliokeo sibulo gende. Na yego kumewe inendo woze inzo kunda kucheyi. Nyo. Hey, nesonga za mbaka tuzistuwa gana ziku wa sakanda wala. Oh, good. Nesonga zaaji. Za mbaka, kubwa wangambi wino mwano. Ate mama alagantieta agaba zukuru. Ila baba. Mbabo si babo. Eh. Ababo. Abange. Atono. Oyomu. Ajagumira koyo. Eh. Katuyagala kudayo. Nyo. Chicho yagalo tukiriza choga mburoto. Mbutufu katingaze uondaba. Ichiroto changi. Chibade chakuko miao. Tugabane.
Kati gwe kicho yagala otukiriza mbiroto byo. Nze ndowoze kutukiriza ebyo kutukiriza biba bingi tebiggwayo. Walibu eche chitokiru wako nogani nyagala chino? Ebyo byange. Nganzo omuntu kansabe mbyesigalize. Okay. Techina buzi mbyesigalize. Na ya kama techikajia bela kabinga tuvudeo wanini. Okay. Kati nyagala obeka abantu bosibula abali eyo. Mbutufu abaku bere deo. Ngotani kane sali. Ntandika ne Mr. Nasif Omugwat. Nino kaya kono na listi yo. Ah, na yoro acho wala na munu. Wamba Mr. Nasif Omugwat. Mbuka ambe listi yero ngo kebulonji. Tandika na manya agate giri kika. Gan Nasif. Sega wa. Gasega. Amanya agasoke. Agas eriko eni. Nasifu. Esi. Sali. Ngaliso kere no nganimo alfabetiko order elisemba yu. Sina ba wonja ulo ya amanyi kusega wane sali. Wane sega. Hali zeni na yu emu. Muli shidu. Ya. Maso. Echa mazima, antualo mkisa guno, okuso kera dala. Okueba za lifestyle, mweba lenyu, mweba lile dala. Bana mtukida kuku mkabu. Koze chiamani, okutu yamba, nukutu besa besa. Mikutu minji, jetubela bela ko, netujiraba, netujibela ko, netujinyumirwa. Mwebale, okutu agala, mwebale kutula gomu kwano. Kuba, sisu vila, ntumali yoko ngeno. Mwebale ukula gomu agala, chiteleze. Mutula zomu kwano, mutu agade. Yes. Yes. Kubanga, mwebale kutuno na, mwebale kutubela wo. Nja kwebaza n'abatu besabesa abatu obugambo bulungi nga tuli kubyeyo omukyala babiri esaalo omulonga tubesa nnyo bambi omukyala oyo yano onosonyi woka isaawo naye omukyala oyo mulongo yes atubesa omukyala aina engeri gya kubuya n'oguma omulongo babiri esaalo akola ku Star Radio yes, ne ku Star TV yes okay. Omukyala oyo wa mwanyi wanja wo era mwebaza mbebaza ne nyange kwendi nyo twenza kugula ko mukulu na sifu bonna bona kale abakola kumala babuloga yes. Bonna actually burateke tafali kukubesa besa nokuba ko chomuyigamu aha yo yes. Chomuyigamu mwebaza kuba banji batuchusiza nye birowozo batuchusiza nye birowozo like dani okubere yo mbi group ebitaina makuru gamanti kanzire mu group ya WhatsApp ebina makuru senga mbo soko kubera mu yasenga ngalinamu amakuru naye ati waluwa abana abakola zi group zisimanya WhatsApp group bankuba byo biche mate zina nnyo makuru twalize otwaliriza naye muvamu abana nga jukira onaleta kicho nayogera kicho nayogera kicho ulira nti atono yatolose taina na passport ajirese mu nyumba tiatende ndiyo nombona abana ate mujje mu nyambe toloka ngo ina plan ikakutolokolo kuba munno yagambye ali wabweru okitegeera munno yagambye ali wabweru afuna sente bweziti tulimba kuba nze wembera ne kugamba bade funa obukadde bubiri buba dofuna no nkugamba togenda kumpakanya kuba bade toliyo nkitegeera so tukubaganya nnyo niya te tumanye goals zaffe ate tufutu bendera ku bitu bizimba era ya yemanyi then nenzi zaako okwebaza hawe wemba mwebaza mfuka mimi mfuka mire Uri watebe. Nkame wombeki. Uwe nafu kamira nja kuzikiza. Nebaza mama wange. Na longo na jingo. Anet. Mama wake yoyo. Mchalo ya mareka mbu. Hey! Uwa likunzala. Uwa likunzala. Uwa likumbelao. Uwa likundaga. Uwa likunkuza kare kangambe nga. Ndiwa kufuna nizi kwanze kumando kwenye kwanze mbwe ulira nga nzo omutu. Ero buli? Uchulira. Kuwa singa bali sibuli. Sanga wantu wano singa sili nao. Wantu wano maze na wenda kubili jona suwa kukiliza. Gamba na kubili nga bali marani bade. Kewe uzako. Neba za nyo tata wange. Sao. Kati mama ngejo mazo mwebazi. Echira ganti nyo. Chichi wanja ulu. Akafumi itako teka tukula wabizi.
kuba wadde wakafunye emirundi jaka kabira nka kufuka muri nze sije biganya twagala kafumito twagala kafumito twagala kafumito twagala kafumito ngo mugambira we bigambo ne nze nyanze gili ngo bare kunjagara Tata wange okwetegereza nga itata gwendi naye natandika okwetegereza nga itata gwendi naye amberedewo ninamu efujjo etonotono naye natuukako nga bayinza okumpita ku ssomero bayinza okuntuma omuzadde ku ssomero naye nga bambi tanneeganya nga maama agamba sijja kujjayo sali wagamba nti fujjo bagamba nti biki naye nga era omanyi okuyisa omuzadde nti teyanneeganyako wadde n'akamu ambereddewo ng'omugamba tata njagala kino bambi n'akikuwa era mmwebaza nina ka sisita kange kantongo bambi nkebaza nkagala nnyo bakakimanyi simanyi kandera akokolaba nenkaluma mu mugongo mbu oba yali ampayiriza simanyi kati banaemulesa okutabula muli kitaliiwo anange ebijanjaalo ebijanjaalo bye byalesa abakulu abo okuwewuka naye mutusonyiwe sisita kange kano nkagala nnyo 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 bange mukulu wange yandera ono gwolaba mwebaza nnyo bambi abantu abakyala waliwo mukulu ono mukulu munnange gobeera emyaka gye gimu ne maama munnange nze ndi muzadde nze gwolaba yes abeera awo naye mukyala mulungi nnyo tasabye saala ono bitooke byebigwa yes ansabidde abadde nga ansabira wetwogerako kasimu waliwo abakyala owuliriza biki naawe olugambo waliwo abakyala abatukozeeko eri embuto kati niyo giwanike giwanike kati ni giwanike mugiwanike bannange oba mugisibe abakyala bano bakyala bano bonna nga woobalaba ono muganda wange ono maaba wange ono jajja waffe akyala kojja woli senga nangatebawedde ono muganda wange ono mulongo wa swa si wawanakatoli naye nga nono mulongo waffe ono abalongera mugendagenda n'emikisa egyo balongo bangi abakyala bano tubeera nabo mu buli kimu ate nga bamu famire bamunju sigamba nti obanga ogamba bakukyalo biki wabula tubeera nabo mu buli kimu ekibakikubye era be batudaabiriza eri olubuto basuzeewo ne bakola emirimu ffe bye tutategeddeko era abo asinza otuka isa gundi green zibananga ate nga zesinga ezo okukola eri omubiriabadde bweru abaddeko bweru bwe tutyo bayira we wane waffe tubeera basanyufu bwe tutyo we tubeera waffe tewaboa
kati sengo kugamati size yangu zenga banda banga yeye wanisi era na era na era na amana si Okay. Mkulu nake sitasua ya kule kayo. Mkamale. Nebaze yuko mkulu Calvin yoye. Kayanja? Mkulu Calvin kayanja. Ila singa nsobolo musinga nako. Uyaga musinga nako? Yes. Na nani musinga nyeko? Bambi yebale. Ula kubanti abana abasinga. Ebintu elimu tubibusa amaso. Nye ebintu byatugamba. Tubiulirize nga nye ebintu ebisinga. Ate na kino kyenzo gamba nti. Omuntu bobanga toyagala muntu. Obanga toyagala kuliza bya gamba. Video jibuko jiveko. To commenting abyo tagenda kumala ko nabyo to commenting abyo tagenda kusobola. Okitegeera kubanga. Ogena noita mu comments nze bisere bisinga bade mpita nnyo mu comments somo. Atenga mpuliza nnyo video kuba wetandise paka wesembera. Naye ngo inzo okunonya omwana we yavumidde omuntu nono nnyo nsonga lachi ya muvumia nga totegera chichi muvumia. Kati abana abasinga balina omuzenti ayinza okujola okubala ibataddeyo ba Calvin. Tawuliza byayogedde nena tukanga yakanateka ko comment na agenda. Nze mbadde nsaba oli woleba video nga bagitaddeyo. Bwoba owuliranga toyagala jiwulira. Jibuke si byampaka. Wuliriza kofunako byo ebikugasa ebitagasa bireke. Ate ne wota comment nga si lutalo. Obulamu bwange sinyumirwa nnyo muntu avvoola muntu. Naye bintu ebibadde bimpisa si bulungi naye sigamba nti waku Calvin yekka ku video ze zimuyinza okusaba omuntu nga ataki nzo omuntu Otulia. Yes. Otulia. Kati nze kyemba saba bw'obanga tosobola kuuliriza video gye babataddeyo kumanya kigirimu era wo ogiwuliriza n'otagijjaamu makulu bireke teiba byampaka ebyo commentinga kireke kiveeko genda kwegenda okunyumira nze ngamba nnyo nti bw'oba tonjagala sigoweka abalala banjagala ate okwagala si lutalo tokaka muntu kumwagala okiwulira okwagala teiba byampaka ate era okwagala yagala akwagala Nesali omunyiga simanyi lwaki so kyeninza okugamba nti mukulu Calvin nze ebigambo bya jjanga ayogera mbifunyeemu nnyo ebintu bingi mbigattagatta ate si yekaka ekangambe nti mbeera nnyo nnyo ku YouTube nti ngenda ngattagatta ebintu ebimu bw'oba olina obwongo ofunamu naye oba tolina bwongo era osigala bw'otyo omuntu ayogera ebigambo kikumi wakiri piikinga ebikugasa ebitagasa bireke kugamba ku byonna ebiri waneeno omuntu abagalaba w'ekimugasa agamba nti nze nejja kumala ne nejja kumala sali atwaleke endagala amatooke agambe kasajja katuje kava katagejja ne katugomayo kitegeeza omuntu okuwa olulagala kimanyi nakati nandi yagadde maama wange omulungi ayogera ebigambo 4, 5, 6, 7, 8 mpaka ku 10 nga kusima ku ngeri gye yakuzaamu n'otamuyiwa kuba mutuufu fe olaba baatukuza maama n'agamba omusajja omutuufu tasuuka kkimu yakawunga nene wewaggula n'ogaanza ejjajjanga kwota osegera bulungi nnyo maama kakwebaze olw'obutamuyiwa owuliriza ki wendi wano bannaye neyanze ng'okumpa omukisa ogwo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale enkolagana ennungi n'omwana wange ono mwebale okumwagala ebirungi byonna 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 giyita byatukoledde byankoledde nga nze omuntu mbisiima era mbisiimira ddala Mukama wajje byonna byakoze ate ayongerewo omusera ayongere okufuna tumwebaza atulabiridde mu ndabirira yonna yonna sirina kyeneza kumenya sirina kyegamba nti kino kiri naye atulabiridde ate nga teyeeganya amayina okukubira kasimu naga naye muyimiridde mutya saagala munkise
mwine chokulia wawe chokunywa nanga nanga ngembera nayo si amenda kuze bichi bichi nga nyongera okumwebaza okay lita byatukolera nga tatusosola fenna tuyamba mugamba kano tumugamba kayo nana abikola okusingira ddala ne nebaza omukama Katonda olutu yeno yokubiri gye yatambudde lutu yasooka yankosa nnyo nayisibwa bubi katanzigyemu n'obulwali yakubanga essimu maama ate ndi bubi maama ate kati ndi eno ndi kwembase maama ate biganye kati nkole ntya kale okutambuka tukwayo kulungi era nga bwe yabannyonnyodde naye nebaza omukama Katonda nayo nsonga nkulu nemwebaza ndi mukazi omunyiikivu asomye essaawa essaala ey'omwenda essaala ey'essaawa omwenda n'ogoloka ng'ensi yonna esirise Katonda nga naye oba asirise akuwuliriza bulungi wekka neneegayirira omukama mugolokoka okusaza mu tuloto omwenda notuba tunyuma otwo ngotukutwaliriza tukututte neneegayirira novena nengisoma nengimalako nga nsabira omwana wange ono nga nsabira abaana bange bonna okukola emirimu gyabwe abe bakama be bamwagale abeere muganzi gye bali baleme kumuyisaamu maaso n'okubonaabonanga lulima mukama n'agiwuliriza essaala nakyo nkyebaza kubanga annyonnyodde tayisiddwa bubi gyavuddale se bakaba babukaabi nga bwe twayimbanga edda abaana tukubye omupiira gyatuvuddeyo tulese bakaba babukaabi kati awo ne ŋŋamba nti okweyisa obulungi kintu kirungi nnyo era kyensonga yakyalese bali nga bakola ki nebwagamba ate bagamba nti woova toyombye nebwagamba kati nti nno bannaye mbalabyeko nzirayo nammwe muntwaleko addayo nebamusanyukola ki nebamusanyukola nebamwaniriza ekyo nakyo kyebaliza mukama mwoyo omutuukivu okumukkamu n'amuwa enneema ey'okukolagana ne bakama be kintu kiwanvu okwagalibwa bannaaye guba mukisa yebyo sinna kye ŋŋenda kumenya kawonvu na kagasi bigwayo yanziza nnyo obubaka obwo obulungi maama b'osobodde okuwaayo naye abasajja bangi basula obuvunaanyizibwa bwabwe basula gwonna gamba omwana ono wabanga asobodde okwebaza taata byamukoledde taata oyo twagala naffe ng'abavubuka abatandika abato abeeko obugambo bwatugamba ku ngeri gye yakuzaamu omwana n'abanga amutendereza ng'ate amuwaana byansusso nze okutundeze nsobole okufunamu kyenjiga bannange bakama bange neeyanzizza okuba omutima omulungi n'omwana wange oyo mwana wange oyo namusanga muto nga bwayogedde ndoza myaka esatu naye siina buzibu bwe namusangamu akuze kutuuka awo siina buzibu nabumu bwe mulinamu nakyobulaba nti olumu bwe manjogera naye nkaaba kubanga oyinza okuzaala omwana owuwo n'omufunamu obuzibu naye omwana kubala namusanga simufunangamu buzibu tubadde wamu tukolagana bulungi kyomugamba talina kyanye nga nagamba taata nga bweyogedde bwe tujja okukola oba olusiina kuliso nagamba taata kati tukoze tutya gamba nga mulaba nti muyambagana ngaomwana gwosanga nga muto naye mulimu omwana nga nawonyi gwokuzizza gwewakere nkya n'ozaala tasobola kubeera ng'oyo kati ekyo nkimwebaza era nkusaba ogwo mutima gw'olina gw'oba otambula nagwo paka mukama lwali kujjulula wenjagala otambule nagwo paka emyaka kikuze nasaba nsaba mukama mpe emyaka kikumi naye nkusaba akuwa emyaka kikumi obeere n'abantu ng'olina nga bw'oli katira bw'oba otambula nabo ate namwe bakama bange mbeebaza kubanga okuba nti omwana nomusobola okukkaanya naye batono nnyo nga tusobola kukkaanya nabo ate neneebaza ne maama woono mukyala wange kubanga tukuumaganye mu bulungi n'emu bubi kubanga limmaze naye simukubangako luyinti lulu luno kubanga tuli bantu bakulu tuteesa buteesa tubeera wamu mukama n'atuyamba netubeerawo paka netukuzizza abaana baffe abo abaana tulina abaana bataano weebali era ndoza mbasaba abaana mwenna mujje wano oliyasemba naye bannange mbeegayirira bavubuka bannange bw'oba ofunye amaka ng'ofunye omukazi nga mukkakkamu ne bataba mukkakkamu bagamba ezenkanankana n'ebisiki tezaaka kati oba ofunye obulimu olaba nga mukambwe asusse gw'ate sirika amako jagga wawula
Nebuli wa wanika nawe no wanika akugasa kusa. Niye gwe ayogere. Fucho kumkwa tulio mukuba mufire kedda chika satu dengo musungu kukakana. Maka mujaga tamu. Tani. Banoro nabe bana abamu. Iya bobo no imwana oyo oyo yadda kuwono. Kati bali be balongo waswa wetaliwo. Wali ne ya chala ko kirata sobode kubera wali ati abangu bidenga mubade njagenda nyo nja kusala magazi mujiyo mulete mujanja kati uno uyadda ko uno uliye munakato ne waswaye jali uyu yichigongo wabo uyu ali mutsiza manya chiza kati ne nuri uyu yugula buyu ya chasinzize dalwa mumakagano uyu na uyu sina naye chemwogera kuna yali ngono uli omukuru ayimiride uno muto wange uli mukuru wange kati bana basigadde bazukuru waliyo ne mukodomi wange aliwa uno mukodomi wange era mukyala we wali wano kati balibo naba mikwano ba Luganda kumpi tubeera wano fina ekizibu ekibeera fina tubeera kubanga tuli ekintu ogamba tata ekinywe omukyala luita weyayogedde so nti omuntu ogambo bingi nnyo gwe Noro nambi otwala. Nyezi chensi nzo otwala. Abantu wabela ni batu siri waza. Ni ba gama to msaja tabali wanzaru. Chinsa nyusisa jatato gama to ina abanda wa meka. Matamu. Chile gezo wali wa abanda wa meka. Matamu. Chechiso hodo baku mambu fumbo wa mwe. Nyumuta la wakana. Sario ina wa meka. Tamanyi. Tamanyi wa ina no mchua. Kwayanzi za nyo. Kwayanzi ege. Uroni gambe vyo. Aboke. Tamanyi. Ah, kwayanzi za nyo. Kwayanzi uroni gambe vyo unji. Biyo fudemu. Omani msele bisinga mwe abakulu bituba uliramu bitugoberera ebe kambulirako kanzireka netondera omuchala nti omugere guli gunsonyiwe nobi gunsonyiwe tutandika fresh chikirizibwa tata tichina buzibu era bagamba bulgosa bekisonyiwa wata kusonyiye naye tibajja musonyi ne bali ba mukama mudi tibajja musonyi tozonyiye kunsi ne mugulu aba tikusonyiye. Okay, kale ngasabayo omuntu omu atukulembere asikila. Atawa atukulembera musala. Ebintu bino mbirabyemu enkoko enzirugavu n'enkoko eyabayonjo. Era ne biraga nti buli kimu kiri ku saidi yakyo eyabayonjo nedda eno enzirugavu nedda eri. Njagala omuntu omu atunuulira bino ebintu tutandika wakatale. Nze mbadde ngamba mukulu Nasifu. Lero kuluno goga bila mkulu sega. Umuka bineti. Wanga ulijo. Mkulu sega uwe ya kwefulila. Na kufula kwe gamba. Simanyi. Mbulichimu wa chimanyi. Chinuma. Choka bino bya kusagamu. Nenga bambi tweyanze nyo tweyanze ege mkulu segawa. Mkulu Nasif, mwebale nyo mwebali redala. Mkulu Nasif. Bona, mwena mwebale nyo abanjagala, abatanjagala, kupata inza, tiba inza kuvula yo. Na yenze, mukama Katonda kasitanjagala. Atela, mwebaza. Kambabulire, echizigo. Mnaze na abana mnyonyi, nenga bana bantu ya ngamba na ye guvawa. Nga to siuse. Naba gambi echizigo sala. Mbadde nsabe sala, nze nsabe sala zange. Katonda atandika okwerusa. Nze seyerusa. No. Seyerusa ndi muddugavu. No, ekizigo sala. Olaba embeera gye tuyitamu nga tuli eyo. Buli w'osaba ennyo, Mukama talina kyalemererwa. Mukama afaayo. Buli kimu. So gye baba bali basabe. Ate era ebintu ebitakuyamba towuliriza. Bayogera bingi nnyo. Naye towuliriza kolako ebikuyamba. Mikwano gyange gyonna mbaagala nnyo. Saba siwudde nkimanyi kyabalumye na kati sinadda ku ssimu naye mbaagala nnyo. Nnyo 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 Timushamila mbaagala nnyo mwena mwena. Matumiddeko sisobola kwerabira Father Martin Serunkuma Bruno. Mwagala nnyo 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 nnyo. Kuba abadde abeerawo nnyo ku lwange n'ansabirako n'akola n'angamba n'ampereza linki tugenda mu misa kati tusabe
nengira nensaba nabe nisane okati kwebicho matukalira era nga mukama tukalya mwoyo era nsaba mbawe obubaka uno bino nsanze bamama babitegese ne batata abakyala bano bonna bakoja batata nabo balabanga bali bategekedde babi bategekedde si babi kutegekedde babi bategekedde kuba mwaze babiri igwe ne mukulu nasibu mwebale nze chona chechiri babi bategekedde era era ziri kunacho zizino wadenga zizuwe ukamu tulimbisera bya bijanjalo bijanjalo bali mabijanjalo basiba Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as d
Katonda tatu mulungi byana tubikusaba ngatuyita mu Kristo oyo mukama waffe. Amina. Kitaffe ali mu ggulu. Erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, ebyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tukutumye yaffe ya buli nnaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukolobye. Tutwala mukemebwa naye tulokole mu bubi. Amina. Mirembe Maria, ojjudde eneema, omukama ali naawe. Wawego mkisa mpapazi wana, nezo mwana wendayo na iwangu. Maani ya mtu kujimina katondo tusavide favono. Kakamu mkasera kukufa kwa fili. Amina. Kwa chicha pati. Necha mwana, necha mwoyo mtu kilivu. Ngawi charu bebe. Na kakano na ulijo. Emiembe na emiembe. Amina. Kwa chila mario wekisa. Ujukira ngo weda no weda. Tiba uliranga. Heya unyo mtu chumukuru. Nga kuwanja gilo kumuyamba, elanga kusabu kumuleleza. Nange no, ai vikira mkulewa vikira nyago zivikite jori. Nga kwesi kakwe ntio nze jori. Nevu nise mpikirebi, nga kawa kwewe no yange, ai nashigambu. Uyo kwega ira kwangi, kule kisacho, kumpeche kusaba, amina. Na mama manye chene kuchonyonge kusaba. Kakati kunogo kwa nilizari ita, tugumazi. Netongera okwongera okwanjulira omukulu omulala oguddako ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'okusabira abagenzi baffe ogw'okwongera okulaga omusika w'omwana wattu eyafa mukama tukusaba mama Maria tukusaba era tutuuseeyo nga tuli balamu ate byonna tugende kalubirirwamu n'akamu tukole enteekateeka ennungi nga bwe tujagala ate atwongera okukukwasa abo bonna bonna abalimu obumulumulu obw'engeri gyeri mukama bonna bakwateko basobole okutereeza emitima gyabwe tubeere bumu nga bwe kyandibadde ebyo byonna tubikusaba nga tuyita mu Kristo we mukama waffe. Amina. Ettendo n'ekitiibwa mukama tubikuddiza kubanga osaanidde eryamwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Amina. Nsiibula ansiibule sister wange Esther Charisima, Justini, ne Esther, mbebaza nakalanda. Mbebaza nyo. Mbebali nyo iba yeda mkama abawo mkisayo na jivari. Mbade wakube ilanabo, nyete baso vode, uwe mirimeju, mune tujia kube ilanabo nge nakuzo mwezi 13. Ilamba subiza abami banu, nabo tujia kube ilanabo, bamu family, tujia kube ilanabo nge nakuzo mwezi 13. Kakati. Those are for to see. Team developmental. Love you all. Dada Kampala. Mr. Mirine, Gine Mumuruka.